so nga ate amata bwe mba nyambuka bwe nti nsobola okugajja wali ku bbuca simbanyi nga nsobola okugajja wali ku ddayali kati oli ng'awandiika notisi ze ng'agamba ntayi mbitadde kyofuna nkifuna ate nyinza n'okuba nkukola ki nkusinga kati okutegeera lwaki abantu babeera bonna kirala Shamimu ekikuweesa bbaawo byali wadde omuntu omulala ayagala abikuwe lwa nsonga si lwakuba nti nno aba naawe mu mukwano si lwa nsonga nti omufumbira emmere yasobola ogisanga mu woteeri n'omukwano asobola okufuna wagukola ki byonna okulaba nga yeewaayo byonna abikuwa lwakubanga akwagalamu kye bayita royalty oli wuwe byonna yabimala nti nno oli aja Shamimu akanamba muga ndiwa keko kaba akukola ki gwe muwendo guli gwatandika okusasulira oyo wange Shamimu wange era naawe oli akuyimiriza kye kimugambisa omusajja wange bwe ndwala yabawo famire okwagala okwa bulijjo ne famire byanjawulo kati bw'otandika okutegeera amaanyi agabeera mu nsonga eyo omuwendo gutandika okuba omwangu okusasulira omuwendo gugenda kubeera mwangu okusasulira otya nkwata abaana bange ne mbaweerera bwe nzaala abaana bange nga 6 ne bakula luliba luli awo ne batandika okubatikkira ne ntandika okufumbiza naleeta ebintu batandika okuleeta ebintu sina bintu ebyo wabula kitiibwa